Al-Hidaya Ramadan Series ngazi kutusi wako. Hey friends, you know I got something for you. Spread it on your bread and it can make you grow stronger. Prestige margarine is good for everyone. When you eat it, it makes your body grow strong and healthy. So always spread it, taste it and love it. Prestige margarine. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أما بعد أبلونجي أبلابي باتفيا في أبكي ديزا برنابات قبدي دا Tuli mwezi ogwekitiibwa omwezi omulungi omwezi ogusinga emyezi gyonna omwezi ogwenkizo omwezi omusibwa Qur'ani omwezi ogujjuddemu barakati omwezi ogujjuddemu ebyengera bya Mungu omwezi ogujjuddemu okusaasira kwa Mungu omwezi ogw'okwenenya byonna ebirungi ojja bisanga mu mwezi guno omwezi ogw'okusiiba omwezi ogw'okuyimirirako ekiro omwezi ogw'okusaddaaka n'okuliisa omwezi ogw'okukola kyonna ky'oba osobodde okukola mu birungi empeera mwana wattu zikubisibwamu olunaku lwaleero insha allah tujja kwejjukanya ku hajatu nafsi tujja kwejjukanya ku hajatu ljasad والنفس والقلب الى رمضان وبيتافو بومبيدي وبيتافو بومويو وبيتافو بومتيما الي رمضان وبا الي اتشيبو بتتنولا اوبرونجي نتفوميتيدزا وجاكويسا غانتي اومبيدي غنو غوينا نصيب غوينا مغابو من رمضان اومويو غو غوينا مغابو Ramadan omutima go gwino omugabo mu Ramadan ebintu ebikwetolodde al akwan wa man hawlak abantu n'ebintu byonna ebikwetolodde bino omugabo munene mu mwezi guno ogwa Ramadan omubiri guno gwino omugabo era gwino obwetaavu eri omwezi ogwa Ramadan omubiri gwino ebintu byegwamanyira omubiri Allah yaguteekawo naguteerawo ebintu ebigukuza nateekawo emmere eyamba ku mubiri n'okubeera nti gusobola okukula nateekawo ebyokunywa kyekimu nti biyamba omubiri okubeera nga gugenda mu maaso nga gutambula guyina ebintu byegwamanyiira mu mbeera yaago eya bulijjo naye abaffe bwetaavu ki omubiri guno bwe guyina eri Ramadan obumu ku bwetaavu omubiri byowegwira eri omwezi ogwa Ramadan eri ekisiibo eri okusiiba ye takliil min ataami washarab okukendeeza ku bipimo ebyokulya n'ebyokunywa ku lwaki tubikendeeza ku lwaki ebintu ebyo tukendeeza ku bipimo oba n'enkozesa yaabyo ate nga bye biyimiriddeko obulamu omuntu okubeera nga mulamu alina okulya ekyenkya alina okulya ekyemisana alina okulya ekyeggulo ka evening tea embeera bwetyo omubiri okukeepinga nga mulamu alina okulya ku bufurutsi alina okulya ku menvu alina okulya ku kino anywe ku kajuisi anywe ku mazzi anywe ebyokunywa ebyenjawulo ebiyimirizaawo omubiri ebigufuula nga mulamu bulungi ebigufuula nga omubiri ogwo mugimu bulungi asobole okubeera nga atambuza obulamu asobole okubeera nga atambuza emirimu gye asobole okubeera nga addukanya kampuni gye bamukwasizza asobole okubeera nga akola ebintu ebyenjawulo mu bulamu bwe obwa bulijjo naye alina obwetaavu eri ekisiibo tikimuyambako emisana asiiba asiiba enjala okuva emmambya lwesala mpaka enjuba lwegwa n'asiiba enjala olunaku lulamba n'asiiba nga tanywedde naye nga byonna abikola ku lwa Allahu tabaraka wa ta'ala ebyo byonna bimuleetera okubeera nti
yatahayya kwegamba abeera nti yeetegeka ategeka guno omubiri agutendeka aguteerawo embeera enaagusobozesa ku kino kyayingiddemu okubeera nti asiiba omwezi ogw'ekitiibwa ogwa Ramadan. Bwe butuuka obudde bwa iftar okusiibulukuka n'abanga era yeepimira mu biki byasiibulukiddeko kubanga okusiibulukuka tekitegeeza kubeera nti okola revenge ekyenkya n'okirya ku futaali ekyemisana n'okigatta mu futaali sapa n'omugatta mu futaali bonna obwakuyiseeko fruits n'okuŋŋaanya n'obanga okola olusozi lw'emmere si kyekitegeeza wabula ku futaali n'abeera kasudan fi taam n'abeera nga apima alya ekintu ekimusobozesa era okuyimirizaawo ibaada eyo gyalina okuyimirizaawo ekiro ibaada ya qiyam ibaada ya sola ya taraweehi oluvannyuma lwa isha si kulya n'abwegeera n'agwa n'eri nga n'okussa takyassa bulungi wabula alina okulyako ekyokulya ekitono ekimuwa amaanyi asobole okubeera ng'ayimidde ekiro asobole okusaalako nga bwe tukimanyi mu hadithi ya nabi sallallahu alaihi wasallama atugamba nti man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi omuntu yenna asiiba ramadaani mu bukkiriza nti allahu tabaraka wataala yagiraalika era ng'asuubira empeera ennene eri allahu tabaraka wataala allah amusonyiwa byonna ebyamusobako era kyekimu man qaama ramadaani omuntu yenna ayimirira ekiro n'asaalako mu mwezi ogw'ekitiibwa ogwa ramadaani mu bukkiriza nti allahu tabaraka wataala bino yeyabiraalika era ng'asuubira empeera ennene eyaabo abayimirira ekiro ku lwa allahu tabaraka wataala ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi oyo omuntu asonyiwa byonna ebyakulembera mu bibi bye byonna ebyakulembera mu nsobi ze byonna ebyakulembera mu bukendeevu bonna bwe yayina naye embeera eno okugituukako omuntu alina okubeera nga yeetendeka alina okubeera nga yeetegeka alina okubeera nga yeerekereza obwo tubulabye nga bwetaavu bw'omubiri eri ekisiibo obwetaavu bw'omwoyo eri ekisiibo bwe buliwa nti omwoyo gw'omuntu guno omwoyo allah yagutonda nga gulina ragabaati gulina ebintu byegwagala gulina ebintu byegulunkanira gulina shahawaati gulina obwagazi obw'enjawulo gulina obwagazi bw'emmaali gulina obwagazi bwa ssente gulina obwagazi eri ebitonde ebikyala gulina obwagazi obw'enjawulo naye ramadaani bwetuuka obeera otendekebwa oba omwoyo gwo oba ogutendeka oba guba gutendekebwa okubeera nti gusobola okubeera nga gwekuuma ku bintu ebyo imaamu al-busiri kyava atugamba nti annafsu omwoyo guno katifuli gulinga omwana omuto intuhmilhu shabba ala hubbi radaai wa intafutimuhu yanfatimi omwana omuto bw'omulekerera naaweza emyaka ebiri n'ogenda mu maaso ng'omuyonsa etaano ajja kutuuka n'emyaka kumi ng'akyayonka shabba ala hubbi radaa wa intafutimuhu naye bw'omulesa okuyonka nga wa myaka ebiri era akola ki alekeraawo kati gwe omwoyo gwina ragabaati gwe wetunuulire nange neetunuulire mu ramadaan ebintu bye twagala ebintu omwoyo gwe birunkanira ebintu ebyokulya omwoyo gwe byagala mwebiri mu firijiyo mwebiri mu makaago mwebiri mu restauranti mwebiri mu bifo byonna byoliiramu osobola okuyingira supermarket n'ogula n'olya kyonna kyoyagadde naye n'oba nga tamuliku zimaami nafsik nti gwagufuga n'ogugamba nti baaziinye fajiri baaziinye subuhi sigenda kulya oli waka oli wekka teri akulaba ensonga eri wakati wo ne allah n'obeera nga osobola okuguziyiza ebyokulya n'obeera nga osobola okuguziyiza ebyokunywa ebiwoomu by'olinako obuyinza teri akupimira gweyeesenerako n'onywanga bw'oba oyagadde naye n'ogamba nti okuddamu okulya okuddamu okunywa ng'omwaziinye agambye allahu akbaru allahu akbaru mu kaseera ka magharibi kiba kitegeeza bw'obanga ekyo osobodde okukikola omusajja omufumbo n'omukyala omufumbo ne babanga beerekereza
obwagazi bw'emyoyo gyabwe obwetaavu bwe balina buli omu eri munne mu nsonga ez'obufumbo n'agamba nti sigenda kubeera nga nsinkana mukyala wange n'oli n'agamba sigenda kubeera nga nsinkana mwami wange kubanga nkoze eki kubanga asiibye n'abeera ng'ensonga eyo agiyimirirako n'aginywererako paka obudde bwa futaali bwe butuuka kiragira ddala nti ebyo byonna ebintu Allah byeziiza naye ng'omwoyo gwabyekwatako osobola okubeera nga oyimirira n'ogufuga ne guba nga si gwe gukufuga wabula nga gwagufuga gwagulagira gwagugamba ekyokukola nti Ramadan etulaga nti omwoyo gwo gulina nasoibu gulina omugabo eri Ramadan omwoyo gwo gulina lesson zegufuna mu Ramadan eno nobanga byonna byegukusindiikiriza bwe kuba kulyazaamaanya nobanga weekomako bwe biba bintu byegwagala bakyala abatali bahalaali nobanga ogukomako kitegeeza ne before ne after Ramadan osobola omwoyo gwe okubeera nga ogukomako omutima gwo gulina obwetaavu eri okusiiba eri ekisiibo okubeera nti Ramadan egutukuza Ramadan egwozaako enziro zonna embi eziguliko Ramadan egujjamu embeera yonna ey'obujeemu Ramadan egwolekeza eri ekkubo Allahu tabaraka wataala lyagwagalamu Ramadan egutwala eri Allah nabbi Ibrahimu byeyayogerako nti olunaku lw'enkomerero yauma la yanfau maalun wala banuun illa man ata allaha biqalbin salim olunaku lw'enkomerero emaaliyo ennyingi empitirivu tegenda kukugasa abaana bo boyina ku lunaku lw'enkomerero tebagenda kubeera nga bakugasa okugyako agenda okuwona entiisa n'embeera enzibu ey'olunaku lw'enkomerero oyazze eri allahu tabaraka wataala n'omutima oguli salimu omutima omuyonjo omutima omutukuvu omutima omutuukirivu naye okubeera nga omutima guno gwambuka amadaala ago ne guyita mu mbeera enzibu ne guyita mu maggwa ne gwambuka ne gutuukira ddala ku ddaala eryo erya kalbun salimu okubeera omwoyo omutima omuyonjo omutima omutuukirivu gwetaaga Ramadan tunuulira nti omubiri ogulesezza ebyago byegwagala ate awamu n'ekyo nti byebiyimirizaawo obulamu omwoyo gwo ogulesezza ebimu ku byegwagala ng'okubeera omwami okubeera n'omukyala we n'omukyala okubeera n'omwami we awamu n'ekyo nga byebiyimirizaawo humanity omuntu okubeera nti bw'atyo bw'azaalibwa ebyo byonna ebiyimirizaawo obulamu ku saidi y'omubiri ne ku saidi y'omwoyo osobodde okubeera ng'obifuga kitegeeza n'ebizikiza ebikwata ku mutima osobola okubeera ng'obijjawo enzikiza ekwata ku mutima osobola okubeera nga ogirwanyisa osobola okubeera nga ogisangulawo omutima gwo n'ogujjuzaamu ekitangaala n'ogujjuzaamu hidaaya obulungamu n'ogujjuzaamu okutya Allahu tabaraka wataala n'ogujjuzaamu ibaada ng'ozikola ku lwa Allahu tabaraka wataala n'ogujjuzaamu ebyo byokka Allah ebimusiimisa nga bw'okikola mu Ramadan ne mu mbeera endala osobola okikola kubanga kituuka akaseera Ramadan ku ntandikwa ebeera mashakka buba buzibu olunaku olusooka luba luzibu okulutuukiriza kubanga ebeera haalun ghaira mu'taada embeera gy'otamanyidde n'ebeeramu obuzibu okusiiba zigenda okuwera saawa nnya saawa munaana n'owuddamu olusujjasujja naye ate oluvannyuma lw'olunaku olusooka naku bbiri naku ssatu otandika okusiiba min ghairi mashakka otandika okusaala talawiya nga tofunyeemu buzibu bwonna otandika okubeera nga weekomako nga tolinaamu kiri ekyokwerabira naye ennaku ezisooka oyinza okwerabira ojjukira nga akatunda onaatera okukanywa ojjukira nga amazzi onaatera okuganywa neefuuka nti mbeerayo eya bulijjo okutambuliza obulamu
kunamat oba ku systemu empya jo yingiddemu jo mazemu wiki alhamdulillah twakatwala ko wiki mutsaba mungu atunyweze ajituisemu bulungi era kirize ebyo byonnabye tukoze mu birungi byonna ebisobye saba Allah abitusonyiwe kati guno omutima okubeera ng'ogulongosa okubeera ng'oguteeka ku mbeera Allah gyagwagalako okubeera nga ogutukuza enziro zonna eziguliko mu mbeera yaago omuntu bagamba nti alina omutima mubi oba oyo wa mutima mulungi wabula birabikira mu bigambo bye ne mu bikolwa bye byakola bw'akola ebintu ebirungi bw'ayogera ebigambo ebirungi bagamba omuntu wa mutima mulungi si nti bakebedde ne baoparatinga ne bagulaba ne bagutunuulira nti mweru nnyo wabula mu bikolwa n'ebigambo byavaamu agamba nti omuntu wa mutima mulungi beera omuntu ow'omutima omulungi vaamu ebigambo ebisanyusa wakulu linnaasi husna yogera ebigambo ebirungi eri abantu eri ab'enganda eri abantu bo abo b'okozesa eri bakama bo abakozesa eri mukyala wo eri omwami wo eri abaana bo yogera ebigambo ebirungi bayise bulungi kola ebintu ebiraga nti oli muntu wa mutima mulungi era omutima guno mwetaavu nnyo eri Ramadan gusangulawo enziro y'obulyazaamaanya n'osanga n'omuntu lunaku lumu nnaku eziyise awo nga twakatandika Ramadan musajja wa booda nannyumiriza ku munne nti oli abeetinga beetingi temusubwa naye Ramadan bwe yatuuka agamba sisobola kwonoona kisiibo kyange olaba omutima gwe bw'atandise ogutukuza olaba omutima gwe bw'ogutandise okudda eri Allah by'ayagala kitegeeza bw'atambulira ku mbeera eyo mu nnaku 30 asobola ogitambulirako obulamu bwe asobola ogitambulirako obuwangaazi bwe asobola ogitambulirako mwaka ku mwaka n'abeera nga betinga amuleka n'abeera nga obutambuze abuleka n'abeera nga obukumpanya abuleka n'abeera nga obubbi abuleka n'abeera nga emize gyonna egitali mirungi ajyerekereza ajyesonyiwa atambulire ku sirat almustaqim ku kkubo eggolokofu Allah kwamwagala okubeera nga olubeerera kubanga kyekigendererwa ekya Ramadan laallakum tattaquun mubeere nga mutuuka ku ddaala erisembayo eddaala erya takwa eddaala erya tahqiqi alubudiya okukakasa n'okutuuka ku mbeera y'okwesinza Allah mu butuufu bw'okumwesinza an ta'buda allaha kaannaka taraah okubeera nga weesinza Allah nga amulabyeko fainlam takun taraah fainnahu yaraaka bw'oba tomulaba manya nti Allahu tabaraka wataala ye akulaba kati Ramadaani ekyo kyetuyigiriza omubiri n'obeera ng'ogutangira ebintu mu kaseera akagere awamu n'ekyo nti ebintu ebyo biba halaali gy'oli si nti byaziyizibwa mu musiraamu omwoyo gwo n'oba ng'ogutangira ebintu ebiri halaamu n'ebyo ebiri halaali mu kaseera akamanyikiddwa ne kikuwa nti osobola okugufuga osobola okugulagira osobola okugugamba ne gukola osobola okuguziyiza ne gulekayo omutima gwo okubeera nti oguyonja okubeera nti ogulongoosa n'obeera ng'ovaamu ensaalwa n'ovaamu effutwa n'ovaamu omutima omukyafu omutima omubi obutaagaliza bonna n'obuteeka ku mabbali n'obeera nga oli wa mutima ogwagaliza omutima omusanyufu omutima ogwagaliza munno kyeweeyagaliza era bwe butuufu bw'obukkiriza an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi okwagaliza munno gwe kennyini kyeweeyagaliza n'obeera nti embeera eyo efuuka mbeera yo ya bulijjo hatha irtiqa kuba kwambuka madaala ng'ovudde mu mbeera ey'omuntu abadde amanyiddwa mu mbeera eri endala wabula n'omanyibwa nga rajulun taqi omuntu omutya Allah omuntu omukkiriza omuntu atuukiriza ebyo Allahu tabaraka wataala byamwagalamu mu mbeera eyo mwe muli n'okulongoosa nga tuwunzika mwe muli n'okulongoosa eri ebitonde Ramadan ekisiibo kiina akakwate ku kawuni kiina akakwate ku nsi kiina akakwate ku bintu ebikwetoolodde
kubanga gwe tunulira nti okusiiba kutandika na mambya kusala emambya bwesala ng'ekisiibo kitandika enjuba bwegwa ng'ekisiibo kiba kikoze eki kiweddeko kati akaseera ako obaako n'ibaada gy'okoleramu naye ng'eyina akakwate keyina n'ebitonde bya Allah omuli enjuba n'ebitonde ebirala akaseera k'ekiro ng'ekizikiza kikutte n'obeera ng'oyimirizaawo ibaada y'okubeera nti oyimiridde ne Allahu tabaraka wataala oyimiridde mu maaso ga Allah ng'omwesinza ng'omuwanjagira ng'omusaba ng'oteekayo ripooti yo oteekayo ensonga zo zonna mu maaso ga Allah so muddu wa Allah omukkiriza okusiibako kubeere nti ebiyungo byonna ebiri ku ngulu beere nga bisiiba totwala kitali kikyo towuliriza bitakkirizibwa kuwulirizibwa totunula ku ebyo byotakkirizibwa kulaba totambula bigere ebyo ng'ogenda mu haramu ka bube budde bwa misana oba obudde obw'ekiro ekisiibo ttendekero okubeera nti mu mbeera yonna oba oli mutakuwa Allah mu mbeera yonna obeera mu ibaada mu mbeera yonna obeera mu kwesinza Allahu tabaraka wataala mu mbeera yonna obeera mu kwekomako awo ojja okutuuka mu maaso ga Allah oba lw'ojja okutuukiriza kiri Allah kyatwagalamu laallakum tattaqun saba Allah atuyigirize atuwe obulungi mu ebyo byetwogedde ebyo ebiyitidde bibeere nga mubitulekera abalabi baffe abalungi wajazakum llahu khaira wabaraka llahu fiikum wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.